Nacha DP Bongedde okuwanyisiganya ebisongovu okubigenda maaso munda mu kibiina kyabwe oluvannyuma lw'abadde lw'akulira abakyala mu kibiina kino Aisha Waligo okukudaalira abakyala b'omu kibiina nti bawagira endagaano eyakoleddwa Pulezidenti General wa DP Norbert Mao ne Pulezidenti Museveni wadde yakoleddwa tebasose kwebuzibwako. Aisha Waligo nga yeesimbawo ku kaadi ya DP Kalungu ku kifo ky'omubaka wa Paalamenti omukyalo wa disitulikiti ye Kalungu mu kulonda okuwedde bwe yabadde mu kwogerako n'abakyala okuva mu busoga olunaku lw'eggulo ku kabaga ak'okukulisa Norbert Mao olw'okulayira ku baminisita wa ssemateeka n'essiga eddamuzi yalagidde abakyala abawagizi ba DP obutafa nnyo okubiri mu ndagaano eyo kubanga yakoleddwa mukulembeze waabwe bagende n'ekyakoleddwa mu ndagaano. Abakyala kye njagala mutwale ne baba totegedde miri mu ndagaano byonna gamba kimunti endagaano etugamba nti tewakyali kuddawo okuyiwa musaayi ng'obuyinza butuuka Uganda kubanga bwe babaawo okuyiwa musaayi abakyala ffe tusinga okakola ki okafiramu n'abaana baffe ffe tetufaayo kubanga we are a political party etunuulira buli munnayuganda tutya nnyo okugamba nti waliwo omuntu afudde ku ntalo n'olwekyo oyinza okubanga erimu mu ndagaano tolitegedde naye gamba nti DP etaddewo omuzizikwo okuyiwa omusaayi nga mu Uganda. Ebigambo by'omukyalo ono bitabudde butabuzi omuwanika w'ekibiina kino Mary Babirye Kabanda n'ategeeza nti Aisha Waligo talowooza nti abakyala ba DP tebagoberera bigenda mu maaso atuuka okubategeerera nga bw'ayagala. Abakyala kweyo leveyo okutulowooleza twavaawo alema okulowooza nti ajja kulowooleza banga yatwala abakyala bonna ajja kulowooleza abakyala bonna abakyala tusobola okwerowooleza kati ye mu magezi ge alaba nti ekyakoleddwa kituufu omuntu n'asayini ng'ekiwanuku takirabangako naye ne bw'omubuuza takirabanga era takimanyi yagamba nti ggeffe tugende bugenzi n'ekyo ekyasaliddwawo n'abeera mu kibiina kya NRM n'abeera n'ekyamukyamukyamukya DP asalawo olumu agende kakati yewe Aisha musanyufu okulaba nga abakyala batoboolebwa. Oweekitiibwa Mary Babirye Kabanda agambye nti ekyakoleddwa Norbert Mao ne ssaabawandiisi w'ekibiina Gira Disidanda kikyamu ddala era kikafuuwa okubagoberera. Ekyakoleddwa Mao ng'ayagala okutunda ekibiina kyatuka tumanyi kiri mu ndagaano ate nga organisi za DP zikola National Executive Committee w'eri National Council w'eri naye tewali muntu n'omu gwe yeebuuzizzaako aba bagendera mu nkwawa nti nze sifaayo kumanya kiri mu ndagaano kasaba nga baasayini nze fawamu tetuli beetegefu kutunda kibiina kyaffe ekimaze emyaka egisukka enkaaga ng'abantu bangi baawaayo n'omusaayi gwabwe n'ayiwa mu musaayi gwabwe okubeera ekibiina kyaffe ffe tugende bugenzi n'ensonga lwaki twa petition nze nga twagala bayite National Council esalewo egambe nti ddala kye bakoze kituufu kati yayise ab'ebusoga kyandibadde asooka okukola amala kulayira n'alyoka abanyonnyola ebiri mu ndagaano yandibadde asooka okukola tukyasembayo okukola. Abatuuze ku kyalo Kairikiti mu Kigangazzi Tawuni Kanso ebukomansimbi baguddemu ekyakango we bagudde ku mulambo gwa mutuuze munnaabwe nga gulengejera ku mazzi g'ekidiba mu kitundu ekyo omusasi nga gutengejera ku mazzi g'ekidiba mu kitundu ekyo omusasi waffe Mubaraka Sebufu Junior katu ebisingawo. Omugenzi batubuulidde nti ye Kafero Franka ng'abadde mulimi era omusuubuzi w'ekigangazzi nga ku budde buno tekinnategeerekeka oba basemutte ne bamusuula mu kidiba yeesuddemu yekka ne yetta oba yasirituse busirituse n'agwamu kuba ekidiba mwe bamusanze ye kennyini abadde akikozesa okusenamu amazzi gafukiriza ennimiro ze. Ettemu ery'ekikula nga kino oba emirambo egisangibwa nga gifudde mu nfa bw'eti ku budde buno be baana baliwo ebukomansimbi nga mu bbanga lya nnaku asatu emirambo egisoba mu ena gize gisangibwa mu bitundu eby'enjawulo. Amannya Salongo Kauma Yasini, meya wa Kigangazzi Town Council, tuguddemu ensisi bwe tusiŋŋaanye mutuuze munnaffe Kafero Franka nga afiiridde mu kadiba k'amazzi gy'abadde agenze okufukirira emboga ze naye ng'ono alabiddwa abatuuze abadde bagenze okusibayo ente bwe bamusiŋŋaanye ng'aseeyeeya ku mazzi. Ebyo nga biri bityo baabatuuze be Nabigobe nga kino kiri mu ggombola y'ebigasa babunye emiwabo bwe bagudde ku kintu ekisibe ng'omulambo. Ekintu kino kibadde kiteereddwa mu kibanja ky'omwami Kauma Sam era nga kisibiddwako enkoko nga yonna nkongole kyokka nga nnamu. Abamu ku batuuze beekazizza ne basumulula ekintu ekyo kyokka bakisanze nga guno si mulambo wabula zibadde embugo ensibe nga naye zirimu ebyawongo ebirala. Poliisi
nanyini kibanja amanyiddwa nga Kauma Samuel egenze naye abeeko byagi nnyonnyola ku CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa mu Baraka Sebufu Junior. Ndi Bukoma Nsimbi. Ssentebe w'akakiiko ka Paalamenti akavunaanyizibwa ku nsonga z'abaana Margaret Makoha asabye ebitongole bya gavumenti byonna okufuba okukwasisa amateeka kyenkanyi ku batyo boola eddembe ly'abaana okukuuma eddembe lyabwe okwetoola eggwanga lyonna. Makoha angerai mbaka wa Paalamenti omukyalo wa disitulikiti y'e Namayingo ategeezezza nti ebikolwa ebyefujjo ebitulugunya abaana okozesa abaana nga tebannatuuka ku myaka gyako kakalukana wamu n'ebikolwa eby'okujula ebitannajja n'emisango emirala byeyongedde nnyo mu bitundu by'eggwanga. Tugezezzaako okulaba ng'amateeka weggali naye ebikolobero ku baana bikyagenda mu maaso. Olaba abasajja abakulu baze ku baana, omutaata n'adda ku mwana we. Ensonga ng'ezo teziriwo lwakuba nti amateeka tegaliwo, naye lwakuba amateeka weggali naye ng'abaga implementing ogateeka mu nkola, abantu bagenda ku poliisi ebintu ne bifiirawo. Kati omwana omuna Uganda n'atandika okubonaabona, si so lwakuba nti waliwo ene gap mu mateeka agakwatagana ku nsongeza abaana, naye lwakuba abakwasaganya ku mateeka gano tebagatadde mu nkola. Margaret Makoha bino yabyogeredde mu kutongoza enteekateeka y'okubunyisa amawulire agakwata ku kutaatira eddembe ly'omwana omuwala. Omusomo guno angwateekeddwa ekitongole ekya Africa Child Center Hub mu kibuga Kampala. Senkuru w'ekitongole ekya Africa Child Center Hub Timothy Opobo ategeezezza nti eno y'emu ku nteekateeka yaabwe eyalambikibwa mwaka 2022 ey'okubunyisa amawulire agakwata ku ddembe ly'omwana era n'okwongera okusomesa ebitongole ebikwatibwako ku nsonga z'eddembe ly'abaana okwetoloola eggwanga lyonna. Embeera y'abaana across sectors si nnungi. Kati ffenga ekitongole kya Africa twasazeewo okukwatagana ne Ministry of Gender okukola agenda eno okuyamba abantu bonna abaagala kunoonyereza ku nsonga z'abaana, we basobola okulaba ensonga ezeetaagisibwa mu ggwanga lyaffe. Minisita omubeezi avunaanyizibwa ku nsonga z'obwa pulezidenti Diana Mutasingwa yasuubizza nti bagenda kwongera okutunuulira alipoota eno bongere n'okukola ku misango egikwata ku kulinnyirira eddembe ly'abaana okwetooloola ebitundu by'eggwanga byonna. Mu research eno tulabye nti tuyina obuzibu abazadde abazaala abaana baabwe ate babakola bakyala baabwe, so twagala okulaba nga gavumenti evuddeyo otya okulaba nga closing gaps ezo ze tulabye olwaleero ezirimu gap esooka ya poverty, endala ya kubeera ku baana baffe nga tusobola okwebeeramu abaana nga tewaliwo domestic violence, tewali abaana baffe badda ku ssomero. So eno agenda openings olwaleero kuyamba closing those gaps as government. Ministry y'ebyobulambuzi mu Bwakabaka bwa Buganda yeeyamye okwongera okutumbula ebyobulambuzi ng'eteekawo ebirungo eby'enjawulo okwongera okusikiriza abalambuzi okuva mu Uganda n'ebweru. Bw'abadde akwasibwa ebiwumbe by'ebika okuli eky'ekika eky'engabi ennyunga n'akasimba, omukwanaganya w'ensonga z'abavubuka mu Bwakabaka Oweekitiibwa Hassan Kiyimba ku luguudo Kabakanjagala kw'asinzidde n'asaba abavubuka okutwala ebivunaanyizibwa okunoonya ebikwata ku buwangwa n'ennono zaabwe ng'ebimu ku binaayitimusa ebyobulambuzi mu Bwakabaka. Kakati ekisigalidde kyaffe abazzukulu n'abantu basabasajja Kabaka mwenna, mujje mulambule ebibumbe byammwe. Kirungi nnyo nti bwe tujja okulambula kituyamba okumanya n'okuyiga obuvo n'obuddo obw'ebika byaffe. Omulembe guno gwa tekinologiya, bajjajjaffe ebintu kati bye tweyagaliramu bye tulaba basobodde okubitukuumira. Obuvunaanyizibwa obusigadde kati bwaffe okulaba ginaffe tukwata steering tutandika okuvuga eggwanga lino. Ssaabasajja Kabaka omulembe yabutu abavubuka muleme okubeera eyo nga temulina kumanya nga bajjajjaffe ne bakitaffe bamanyi. Twerwaneko ffe tugenda ozimba Obwakabaka buno tubuzimbire abaana baffe. Alinya Karo akulira bakitunzi mu kitongole ky'ebyobulambuzi mu Bwakabaka agambye nti balina enteekateeka sejjolola okwongera ebirungo mu by'obulambuzi n'okusingira ddala ku luguudo Kabakanjagala.
nene tugenda kukoma au fenga baby obulambuzi okuyiya mu technology mpya obumo bwa malobozi mwetugenda ku recording ira jajjo mutaka nganyonyolo obutaka ekika olanyotya jajjo mutaka inye title yeno abazukula manyage mutumagegano obutaka mwe buli ruyi runo ngabwo jisusule ku center no playing aka video ka recording yako no uliza kubikwata kuchi kuchikacho oba si checho namalambuza webali osotuka mu office ya byobulambuzi nebakuwa mulambuza naja nakunyonyola olugudo luno kubanga sibumbe byokka byebiri ku lugudo luno kuliko nenyumba nyinyi nyeze omuwendo kulika ebyobulambuzi bingi nnyo mujje mu kitonga ekyebyobulambuzi tubalambuza olugudo luno tubalage n'amakulu agali mu lugudo luno lwaki kabaka taweta abeddira akasimba nga bakulembeddwamu katikkiro w'ekikaalu wanga Edward Brown Buyondo n'ab'engabi Nyunga nga bakulembeddwamu omwogezi w'ekika kyabwe Steven Muyunga basabye abazzukulu abeddira ebika byabwe obutadda mu kuwagira obutaddirira mu kuwagira ebika n'emirimu egikolebwa ebika byabwe kubanga gyankizo nnyo mu kubizimba. Lwanga Edward Brown Buyondo katikkiro w'ekika kya Kasimba. Tulina essanyu lingi nnyo okuba nti olwaleero ekibumbe kyaffe nga ekika kya Kasimba kituuse wano. Twagala abaana n'abazzukulu bwe balijja bonna batunulire kino bategeere nti Obuganda bulina enteekateeka ennungi. Ndi wano ku lw'ekika ky'engabi ennyunga nze omwogezi twebaza Ssaabasajja Kabaka Ssaabataka eyasiima oluguudo luno lufuuka ekyobyobulambuzi era lusibweko ebika by'Abaganda byonna. Mu kiseera kino ebibumbe eby'emiziro 40 byakateekebwa ku luguudo Kabaka Njagala okuva omulimu guno lwe gwatandika. Ngente kateke yo kuandika abayizi masomero okulaba nga bafuna endagamuntu yajjiddwako engalo mu disitulikiti y'Rwengo. Wabaluseewo obutakaanya wakati w'abazadde abakulembeze n'abali ku mulimu guno olw'ensimbi esabibwa abayizi okutandika okubawandiika n'okubakuba obufaananyi. Abazadde mu lukaago ekito mu ggombolola ey'Rwengo Rulo baagala gavumenti wamu n'ekitongole ekya NIDA okuvaayo babannyonnyola obanga ensimbi esabibwa abazadde eziri wakati w'13 n'15 okukuba abaana baabwe obufaananyi obugenda ku ndagamuntu ez'abayizi obanga ddala ziri mu mateeka. Zekatongole GMC omutuuze w'ekibona mu kakito ggombolola Rwengo disitulikiti Rwengo tukubira omulanga gavumenti etuyambe kino eky'okuwandiisa abaana eky'ennangamuntu atusabayo ssente siri 13 buli mwana naye okusinziira embeera obuvu ekyeya enjala nyingi mu butuufu okusobera embeera gye tuliko tukubira omulanga gavumenti etuyambe etusaasire akasente ako bwe nga tetukawa abaana bawandiisibwe bwereere. Basumbadde vice chairman nti wabula tusanze obuzibu babatuuze bali mu kyeya omusana mungi enjala nyingi omuntu abeera n'akasoyi mungi nga talina na sente zimuseesa naye abaana bwe basindisa okuwandiika abaana b'okukwata obufaananyi bw'ennangamuntu omukiise w'ekitundu kino ku ggombolola ya Rwengo Rulo era nga yavunaanyizibwa ku by'ensimbi n'okugiteekerateekera Emmanuel Kiyimba agambye nti afunye okukaaba kw'abantu abali mu kitundu ekyo nga buli omu yeemulugunya ku nsimbi ezibasabibwa okuwaayo kalonda akwata ku baana baabwe mu ndagamuntu z'abayizi era nga bangi beebuuza oba ng'ensimbi ezo ziri mu mateeka. Naye ekitusoomooza kiri kimu nti ekiseera kino abaana bagibwako ssente mu kitundu kyaffe eziri wakati wa 15 ne 13 buli mwana ne tusanze okusoomoozebwa nti abazadde ku mbeera ebayiseemu ey'omusana omungi ey'enjala ennyingi abazadde abamu bagenze kulemererwa kuwandiisa baana so twagala okubira omulanga gavumenti ne woofiisi ya NIDA na bonna bekikwatako nti akasente kano akajjibwa ku baana oba ku bazadde ka buli mutwe tusaba gavumenti nga bwere enteekateeka ya gavumenti ssente ezo ezigyewo abantu bonna basobole okuwandiisa abaana baabwe kubanga tukisanze nga n'abamu batandise okutya okutwala abaana ku ssomero nga batya ssente zino ezigambibwa tino zezaagalwa okuweebwa abaana bawandiisibwe. Babasangiddwa ku mulimu guno okukyala okibona ensonga y'ensimbi tebazzeeganye n'akatono wadde okuzikiriza wabula ne basaba twogere ne bakama baabwe CBS betesobodde kufuna. Bassente b'ebyalo ebiwera ddala 46 ebikola eggombolola ya Mitete e Mawogola mu disitulikiti Ssembabule bakukulumya olw'ensako ey'omutwalo ogumu gye bafuna buli mwezi bagambye nti ntono nnyo tezigula na kiro ya nyama. Mu lukiiko lwe babaddemu n'essente b'eggombolola eno Ssenyonga Beka Byayi ku mbuga y'eggombolola Emitete bagambye nti ekiseera gavumenti esitukiremu ebalowoozeeko kubanga buli kimu kya buseere.
Banera abagamye nti ekisinga okubaluma z'ensimbi zino zibafuna buli kivanyuma lwa mwaka nga zonna ez'omwaka omulamba omutwalo zikunganyizibwa ne bazifuna omulundi kumuje emitwalo 12. Ssentebe Beka byayise nnyonga na yeegasse ku bano n'agamba nti nabo nga bassentebe b'eggombolola ensimbi ze bafuna atono ddala eza buli mwezi bafuna ensimbi eziri wakati w'emitwalo 27 n'emitwalo 3 ezitabasobozesa kubaako kye bakola. Nti government etandikirwako ebintu bingi ebibatuukirako ne president akoma bategeera nti balingaze mu kitundu kyabwe n'abagamba bagulewo omukolo ngazze tukuba omulanga eri ministry ya local government okulowooza ku bukulembeze obwansi kuba bwe bukulembeze obutandikirwako obuweereza abantu baffe mu mpeereza esaanidde kugira ngu oggyeko bakyaman bero so one bansabye n'obuwombeefu okutuusa eddoboozi lyabwe saba government ya local government ministry ya finance okulowooza ku kwongeza ssente z'aba local leaders abaweereza abantu mu kawofe waabwe okutumbula Uganda n'ebyenkulaakulana okutwala naffe bessentebe ero sisiri tetuli bamativu kubanga omuntu akola omutwalo olunaku emitwalo 3, 27 naye ng'ebikwetolodde bigwa mu buwumbi era buli muntu alowooza nti gw'otandikirwako era gw'osadde omuweereza. Ministry y'ebyenjigiriza ezimbidde essomero lya bonna basome erya Kyambala RC Primary School mu ggombolola y'ebukulula mu disitulikiti y'e Kalungu 2004 okwongera okusobozesa abayizi mu kitundu ekyo okusomera mu mbeera ennungiko. Omulimu guno ogw'emmeeso obukadde bw'ensimbi 25 era ng'atandika mwaka 2022. Omukulu w'essomero lyeno erya Kyambala RC Nansambu Josephine yeebazizza eyali kamishona avunaanyizibwa ku masomero ga primary ministry b'enjigiriza Dr. Tony Mukasa Lusambu gw'ayogeddeko nti yali musaale nnyo mu kusaka ensimbi ezimbi bibiina bino. Nansambu Josephine mu mbeera y'emu asabye disitulikiti y'e Kalungu eyambeko essomero eryo ku kizibu kya kaabuyonjo n'agamba nti gye balina temala n'asaba n'abazadde okubayambako mu kukuuma ebizimbe ebyo. Ebizimbe bwe batuweebwa Ministry of Education teyabituwa kubeerawo bubeezi nga temuli zadde. Noolwekyo abazadde mwenna tubakunga mutwongera abaki, mutwongera abaana tusobole okulabika nti tubagunjula ate obulungi. Kino kigenda eri kaw n'olukiiko lwe olwa Kalungu District. Tusaba nga bamutukwasizza ebizimbe matiribona ate n'emmanju eri gye tugenda nayo waberenga wali ku mutindo ogukwatagana n'ebizimbe. Kawa Kalungu District Ochieng James Andrew asabye abasomesa n'abayizi okozesa ebiina bino okwongera ku mutindo gw'ebyenjigiriza mu Kalungu. Ye ssentebe w'eggombolola y'ebukulula bazadde Kaweesa asabye bakontrakita abaweebwa omulimu ogw'okuzimba ebizimbe mu kitundu kino beewalire ddala okukola emirimu mu ngeri ya gadibengalye n'abasaba balabire ku kampuni ya Nokoping eyazimba ebibiina bino mu ngeri esaanidde. Omulabirizi wa Central Buganda kitaffe mu Katonda Michael Bowa alagidde amakanisa mulabirizi obwo gasimbe ekirime eky'emmwanyi. Omusasi waffe Patrick Serugo katuwa ebisingawo. Bishop Michael Lubowa agambye nti buli kanisa mbulabirizi obwo kijikakatako okusimba emmwanyi kasiteba n'ettaka eriva ku ekemu okudda waggulu nti olw'okuba ensimbi ezinaava mu mmwanyi zaakuyamba ekkanisa okutambuza emirimu egy'okulyowa emyoyo n'okweyimirizaawo. Bino Bishop Michael Lubowa abyogedde alambuza abantu ab'enjawulo agambye nti buli kanisa mbulabirizi obwo kijikakatako okusimba emmwanyi kasiteba n'ettaka eriva ku ekemu okudda waggulu nti olw'okuba ensimbi ezinaava mu mmwanyi zaakuyamba ekkanisa okutambuza emirimu egy'okulyowa emyoyo n'okweyimirizaawo. Bino Bishop Michael Lubowa abyogedde alambuza abantu ab'enjawulo omusiri gw'emmwanyi oguwezaako ekazi 15 ng'emmwanyi ezo zisimbiddwa ku ttaka ly'obulabirizi e Kasaka mu disitulikiti y'e Gomba ngira ewali ekitebe ky'obulabirizi. Omulabirizi Michael Lubowa nga yatandikawo enkola ey'okusomesa abantu ku by'obulimi n'obulunzi ng'era alambuza buli ayagala n'okumusomesa agambye nti ebyo byonna bigendereddwa kulaga bantu nti kisoboka okulwanyisa obwavu omuntu bwe yeewaayo. Omulabirizi agambye nti ku eka azeze 15 ez'emmwanyi ekika kya kaatingi ze baasimbye waliwo n'endala eka za 30 ze baasooka okusimba nga kati ettundutundu erisinga obunene ku ttaka lya acres 208 okutudde ekitebe ky'obulabirizi bwa Central Buganda kuliko nsuku, mmwanyi, eddundiro ly'ente, embuzi wamu n'embizzi.
n'agatta konti sawa yonna bagenda kufuna ebyuma ebifukirira ebirime era akuutidde abantu nti bongera amaanyi mbye bakola okuvuunuka obwavu n'okozesa ettaka eri lyonna ery'obulabirizi ery'ekkanisa obutalireka kubeera nga tirinaako kiri ettaka lino lyaweebwayo kuwulirako njiri era kye tuva tuteekako ebigambo nga bino emmwanyi bitooke olabye mu kifo ky'okugamba nti tuleka ettaka ng'etutaddeko tugenda kusimbako na ennyaanya kati ensimbi eziva muno zongera okutwala enjiri ya Kristo mu maaso Ekibuga Ntebe nga kiri wamu n'ekitongole eky'obwannakyewa ekya Action for Liberty and Development Aled batongoza enteekateeka y'okubangula bassente b'ebyalo 24 ebiri mu kibuga kino n'obukiiko bwabwe okubeera abasaale mu kuyonja n'okugonjoola ebizibu by'abatuuze mu kitundu naddala ebikwata ku ttaka n'ebyokwerinda omusasi waffe George William Kakosa akatuwa ebisingawo enteekateeka y'okusomesa abakulembeze kwebyo ebibasoomooza n'obukodyo bwe balina okukozesa okubivuunuka etandikidde ku byalo bitaano ebikola omuluka gw'ekiwafu mu lukiiko olutudde ku kitebe kya Division B ekiwafu Ntebe ng'omusomo guno gwategekeddwa ab'ekitongole ekya Action for Liberty and Economic Development ALED era ssenkulu w'ekitongole kino Mugabi John Socrates atutegeezezza nti ekyategesezza emisomo gino kwe kubbulula ebitundu ebibadde bikwebedde mu bizibu eby'enjawulo erinnya nze Mugabi John ng'era ndi kitongole kya Action for Liberty and Economic Development tusobodde okutegeka omusomo oguleese bassentebe n'obukiiko bwabwe bonna obw'ebyalo nga twagala tulabe nga enkulaakulana n'obutebenkefu obuli mu kitundu kino bisobola okuba nga bitwalibwa maaso ate bisobola okuyamba abatuuze olukungaana luno olubadde lukubirizibwa ssentebe wa kiwafu ward mulongowaswa Charles wansi w'omulamwa advocating and protecting the land rights to people lugaddwawo akulira abakozi n'ebyemirimu ku Division B Danfred Lutaya era ategeezezza nti ensonga zonna bassentebe n'abakulembeze b'ebyalo bino ze baleese mu lukiiko luno zaakubayambako okuddukanya ekitundu kyabwe era nga bwaziwulidde bagenda zisalira amagezi ng'abakulembeze b'ekitundu kino webale George William Kakoza Oluvannyuma lw'omupiira gw'amasaza ogwalina okusambibwa ekkooki okusazibwamu ab'ebyokwerinda ku bigambibwa nti ebyokwerinda byali tebimatiza ttiimu y'essaza kkooki ezzeemu okweteekateeka okusamba n'essaza mawokota sozi sekimpirwazi olunaku olw'omukaago lwa ssabbiiti eno nnyini tukubye amabega lwali lutalo lwennyini ku mupiira ogwali gulina okuzannyibwa ku kisaawe kya Magye Stadium wali e Rwanda kkooki nga kkooki mu kiseera ekyo yali egenda kuttunka ne ttiimu ya Butambala kyokka omupiira guno tasobola kubeerayo oluvannyuma lw'ebyokwerinda bakulembeddwamu Joshua Kananula okuba ebyasi mu bbanga neti ya gaasi eyabunya abawagizi ssaako n'abasambi b'omupiira guno emiwabo ate nga n'abamu ku banene aba ttiimu eno ey'essaza lye kkooki baakwatibwa nga kw'otadde n'abanene abaali bagenze okugulamula ng'era ekyo kyayitawo ensasagge y'amaanyi nnyo kyokka nga ku mulundi guno ttiimu y'essaza kkookyezzeemu okweteekateeka obulungi ng'eri mu nkambi yaayo ku kisaawe kya Magye Stadium era wano e Rwanda nga yeewera nti egenda kukwatagana ne ttiimu ginne waayo ey'essaza lye Mawokota ku mupiira ogenda okubaako n'obugombe ebuwama sansawire nga ye mwogezi wa ttiimu eno eya kkooki agambye nti bamaze okweteekateeka obulungi okugenda okwaŋŋanga abasajja bano era ng'agamba nti ebyo byaliwo tebibayigudde ettama kyokka n'asaba abalina obuyambi bwonna obusobola okukwatisako essaza lino ery'e kkooki okubayambako okujja okusobola okusamba obulungi omupiira guno ogenda okubeerawo ku lunaku olw'omukaaga yandibwa ttiimu mutwale ebyokulya ayina akawota meroni ayina omulo gwa mwogo ttiimu yaffe erimu nkambi e Rwanda mbaakaliza olugendo obulungi nga tugenda okutulama okuta omwayo ku lwa CBS FM radio ey'obujjajja nze Sose Kimpirwazi Rakai Kkooki banafe n'ekyo ge mawulire ag'essaawa eno okuva mu bitundu bya Buganda nze Joshua Musaasizi